Tuli kusuula egamba nti omusango okubonaabona si kufa. Omusango okubonaabona si kufa. Agamba nti okuva ku ebyo Bazibumbira atandika okutegeera obulungi era n'omusomo yali atandise okugutwala obukwakku. Wabula yagwibwako akabenje ak'ekitalo. Omanyi awo we yali asula waliwo abakyala babiri nga bwe nakugambye, naye ng'abakazi bano bombi baali kabwanango era nga bakaliira ku njala. Mukyala muto yali tannabunduka na mabeere mukazi wattu. Omukyala ono yali wa kisa nnyo eri Bazibumbira. Omanye ennaku zino yali asuumuseemuko Bazibumbira oyo. Kyokka eky'ekitalo omwami yali atandise okudibya mukyala muto ono kubanga yalimu obuligo. Mpozi naye kyeyava atandika mukikazi wattu okuwa mmantu omukwano okuva ewalala. Kyesaamanya y'ensonga Bazibumbira kwe baava okutabuka ate ne mugole we mukyala mukulu kubanga nabo baali bafuuse kabwanango. Ng'ekiyungu bwe kiba ekikye nga Bazibumbira tajja kumuterekera mmere. So nga bwe kyabanga ekya mukyala muto ng'ajula kugituulako obutoozi. Bagamba dda nti akuwa okulya yakutwala omuluka. N'olwekyo waayita ebbanga ttono nga Bazibumbira atandise okugondera mukyala muto okusinga oli nga buli muntu akiraba bulabi nti omukwano gubasaza mu kabu enswa nnene. Bwe baabanga mu ffumbiro n'owulira obukule eyalinga agonza ebinyeebwa Bazibumbira nga takyabigonza, okumanya omukwano gwayitirira ddaaki gwawaliriza nnyinimu okubuuza nti mwabaseka museka ki? Ye mubadde ki? Naye omusajja ebigambo yali tabitutte nga bikulu wabula mukazi mujja ono mukyala mukulu yali tabitutte nga mukulu wabula okuggyako okukakasa nti ekyo ekikazi yawasa kisirusiru gw'olaba kiseka n'omwana omuto nga mukulu munnawaakyo. Naye mukyala mukulu yatwala olugambo yategeeza bbaabwe nti buli kawungeezi omulenzi oyo Bazibumbira agenda mu kifulukwa kiri ebusukkakkubo ate era nti wayitanga akaseera katono ne mukyala muto naye n'agoberera. Munnange ebbuba baliyita kasobeza ng'enneebaza y'omwavu ajja akaaba ate bw'omuwa nti onnanze eki. Kubanga ebbuba bwe likukwatira gw'oyagala lijula kukusuula ddalo, ate bwe likukwatira ku gw'otayagala ate lijula kukutta. Amangu ago omwami yazimba buyindi n'atandika okutunuulira Bazibumbira ekikijjama. Musajja wattu bwe yabanga anyumya bye yali alabye ku ssomero ng'omwami amwambalira nti gw'ono omulenzi alejja ng'endegeya, gwe wano omusolo, ye ng'onootusibako. Ate Bazibumbira bwe yasirikanga ng'era omwami amwambalira nti gwe kano akaana akatuggubadde ng'eke baliddeko emmere, ofiiriddwa nandiki bakuliddeko emmere, tokkuse, genda weebake tobongootera wano, simanya wali akasumagizi. Naye ekyasinga okuleeta obuzibu Bazibumbira bwe yasirikanga nga ne mukyala muto tanyega. Omulenzi bwe yalejjanga olwo nga n'obukulu onoobuwulira. Kino nakyo kyayongereza ku lukulu anti oguliko omuseesa teguzikira. Ekyavaamu yennyinimu okwagala okukwatira ddala Bazibumbira ne mukyala muto nga bali mu kifulukwa. Kankutegeeza amazima ye mukyala muto mu kifulukwa yagendangayo mbu kunoga ssunsa. Naye kye simanyi nti ne Bazibumbira naye yamuwerekerangako, ekyo si kikakasa. Olunaku olwateesebwa okukwatirako Bazibumbira terwala nga lutuuka. Akasana kakeera kwaka nga bulijjo. Mukyala Baseka yali nannyini kiyungu ku olwo, n'olwekyo mujja we mukyala muto ye yali ow'okubeesabeesa bbaabwe. Kyokka obudde bwe bwagenda nga buzimeera, olukubakuba lwatandika okutonnyerera olwaweerera ddala olwaviiramu ddala olunywankoku. Bwe lwasamukasamukamu bwe luti omwami kwe kubagamba nti kaŋŋendeko ew'omusigira ono ndabe eby'omusolo nga bwe byagenze leero. Mukyala muto yasekera mu kikonde era kyazira mwami kumukuba amabega nga naye yeesebungulula mpola wuuli mu kifulukwa. Omwami naye yeefuula wakayima kubanga
mu kifo ky'okugenda ow'omusigire gye yali agambye yaddamu nkubakuba ku batuuze nti abange kuba ku kyalo na ku mutongole nti abange mujje tukwate omutemu. Bazibumbira ye eby'okugenda mu kifulukwa yali tabimanyi musajja wattu era yali ali awo mu luggya ng'ayoza ngoye ze anti baagamba dda nti omwavu ayoza kiro olwo yali asigadde mu sseruwale yokka. Baseka kwe kujja n'amugamba nti simanyi ssebo nkutumeko anti kati ofuuse pookino singa ongendera mu kifulukwa n'onsikirayo emmuli bbiri naye omuliro gunkooyezza okupiikaana nagwo. Bazibumbira aba ayingira okwambala essaati. Baseka kwe kumubogolera nti ege ate eyo gy'olagayo eri ekifulukwa oba tompeerezenga ombuulira bakugambye nti ogenda kukyala olyokodde mu kwambala. Musajja wattu yalaba biri bityo kwe kudduka atere aleeta emmuli si kulwanga bamugaana okulya emmere y'ekyeggulo. Omwana naye yalinga aliko ekyoyerezi. Emmuli gaamulema okuzisika wabweru yadda mu kifulukwa munda. Ye ate nkunyumiza ki olwali okuyingira bw'ati nga abali emiryango bataayiza enduulu nga zivuga walala. Bazibumbira naye olw'obutamanya nti omuyiggo gwali ku ye naye yaddamu nywera tujja. Naye bo tebaamulinda na kufuluma olwagira luti mu mulyango yabagwamu ttaano. Tebaamubuuza kyabadde akola mu kifulukwa wabula okumukwata obukwasi n'emikono ne gidda gitaliira ntungo. Ne batandika okumuwulirika emigobante, abalala baamuviira mu nsambagere, abalala baamuwujja mpi, abandi kumufuntula gakonde. Ne Nakyala naye olwo yali amaze okuggyibwa mu byayi n'empi nga zimuyise ku matama. Bazibumbira yayisibwa ku muluumi n'atwalibwa ku mbuga ng'akirako embuzi gye batwala okubaaga. Ku mbuga eramula baasookera wa mutongole ate eyo nno omusajja wattu yandiwozezzaayo ki omutongole ng'amaze okumubuuza n'okumuyita amannya gonna ag'oku nsi. Awo nno kwe kulagira serikale amuswanyulemu enga. Awo we baava ng'omusango gususse guyinze obunene ne bamutwala ku ggombolola. Eno baaleka Baseka alangiriza nti Sseggwanga gy'akoma okwereega nga bw'atema n'obukule. Ow'eggombolola ng'amaze okuyita mu nsonga yalagira Bazibumbira atwalibwe mu nkomyo era gy'aba akuba ekisimuka. Munnange nno newankubadde baalugera nti tetumanya alirira nnyina naye luno terwatuukirira. Bazibumbira yasula atunula mbebere kubanga ebiku, ensekere n'ebibo byonna byali bitandise okumulamusa n'okumubuulira ebifa mu kkomera. Naye basibe banne baamusibako akanyaaga, abamu nga bamuyita mupere abalala kapere. Weewaawo ezziga ly'omusajja liva wala naye Bazibumbira yatandika okuyungula amaziga. Ate bo basibe banne baddamu kumuyeeya nti ate okaabira ki kawa kabbi kagumya mugongo. Obudde bwagenda okukyanga musajja wattu amaaso gamukirako ag'ettutuma. Emisuwa nga gimwereze era nga gimutembye mu kyenyi ku magulu ne ku mikono ng'eyali ava okumeggana. Era yenna ng'akankana ng'eyakwata ku muko. Ebiwundu nga bitandise okumutujja, engalo zimufufunyadde n'ebigere nga bimusanyaladde olw'empewo. Essaawa ze yamala mu kaduukulu ekiro ekyo yalaba nga mpanvu nnyo okusinga emyaka gyonna gye yali amaze ku nsi. Era ennaku ey'okuyita mu ssaawa ez'olunaku olwo olwali lwakakya olwamutegekera entanda gy'atamanyi, yatuukira ddala ku ntobo y'omutima gwe bambi.
Akabonero akasooka okulaga ng'olunaku olwo teruube lulungi kwe kulaba nga teyafuna kacaayi kakunkya ke yali amanyidde era teyalina kantu konna ke yali azizza eri mu okutuusiza ddala mu ggwango. Enkya abasibe baakeera ku mirimu, ekyemisana bwe kyatuuka ne beggama mu mukookoowe omusana ogwalinga gwaka ng'oguzuukusa kaweekweggangu. Serikale yali ayambadde enkampa n'engatto ez'ebiraato ezaalaganga ebisinziiro ebyalingako n'enkyakya. Yalagira Baazibumbira n'omusibe omulala okugenda okuwanula emmere abasibe gye banaalya kubanga lyabeeranga tteeka okujaanikako mpozi lwakuba nti muwogo oyo yabeeranga abiriridde nnyo. Muwogo ono baali bamufumbye ggulo limu kwe kukeera okumwanika ku makya. Bwe baagenda okumunona omusibe oli kwe kuddira emba y'ezimu n'azikuba empale eyali efaanana okuba nga teyisibwangamu wadde otuzzi kasookanga eggyibwa mu dduuka. Munne yali alya emmere nga apakidde emibayi gya muwogo mu mpale ng'ate empale eddugala emaze ebbanga kumpi okuva lwe yava mu dduuka teyozebwangako. Kyokka ono omusibe munne mwapakire ebibajjo bya muwogo omuwandiisi agamba nti singa ensekere zino ez'omungoye zaali ziwoomerwa muwogo omusajja yali ku ttemu lya mpiki zonna zaali mu bwebwenye naye kati gundi kyava amugamba nti eyo emmere gy'otadde mu mpale ejja kukwata jamuzi ko munne nti kale kasita jamuzi tezitta naye nga ddala jamuzi tezitta. Omuntu eyayigiriza Baazibumbira mu ssomero ekigambo jamuzi yamutta kubanga era n'abasibe bwe baasoosootolanga emmere ne batandika okulya nga tebanaabye mu ngalo ng'abajjukiza nti ago si mateeka ga kayijiini. Si mateeka ga kayijiini. Wano akasirikale we kamukiinira ne kamugamba nti singa wagenze mu kisaakaate n'obeera eyo wano olabyewo omukazi wo yensuwa tewagirabye wali mu nsonda mu kaduukulu kiki ekyakugaanya okusena amazzi n'onaaba wayagadde mpozi nkuleetere mbukayijiini nnyini. Baamugamba dda nti atamanyi bikiinwa bwe bamuyita okulya ng'anaaba mu ngalo. Ne Baazibumbira naye yayimuka buyimusimbwa agende eri ensuwa gye bamulagiridde anaabe mu ngalo. Omu ku basibe yali agenda okumulabula nti ekyo kyolooni naye akasirikale ne kamugaana nti kakagende nga kawuuzuuma kanaalabira eyo mwe batamanyi kayijiini mweriire. Baazibumbira yali atandise n'okwesunga nti oba oli awo anaanywa ne ku tuzzi nga tamanyi nti bambi ensuwa gye bamulagiridde yeri gye bayita gafa mu kkomera. Era musajja wattu kata agweyo n'ekigwo. Ate awo akasirikale ne kamwefuulira ne kamugamba nti gwe kano akatuleegako kayijiini nga ffe abataasoma mu ssomero ate lwaki ensuwa togirongoosezza oyo ye kayijiini. Eyo lyekkomera. Okuggyako omulimu ogwo ogw'okukuŋŋaanyanga emmere y'abasibe, Baazibumbira yaweebwa n'ekkatala eddala ku lusebenju lw'ekkomera. Omusajja baamuwa kugwa ku kisagazi ku kisaawa naye enjuba yali egolooba eti ng'eneetera okutuuka ewa Nabiwata gy'eriira ebiwata era nga n'olubimbi Baazibumbira anaatera okulukuba oluku mutwe. Bwe yatema bw'ati enkumbi mu nkolokolo y'ekisagazi enkumbi yabuuka bubuusi yalinga atemye ku lwazi. Baazibumbira yagenda okuwulira ng'ekintu kifuuwa bwe ebisagazi byonna ne byenyeenya. Yagenda okwetegereza ng'olubaya lwa Ttimba ono bwali bwaguuga bulamba. Baazibumbira yabuuka
yabuuka amacco n'agweri omubiri gwonna ne gwesiwala enviri ne zimuva ku mutwe amalusu ne gamuyunguka eminyira ne gimusoboka kata n'agatakiza enduulu gamubule. Timba yawulira atakiza enduulu n'agamba nti kooti wano bafiira muloge. Enduulu ezo nzimanyi tezitera kuleeta birungi naye kwe kubuuka bwe kopa kyokka gye yagwa tewali yamanyaayo. Abajja okudduukirira baasanga nfonjereere. Serikale yaddamu kwekulisa nti nga nawonye Timba ono wano si we nabadde nnyimiridde nga nkusalira olubimbi. Olwo n'obudde bwali buzibye nga tokyayinza nakweraba ngalo. Olwo nno nga ne bazibumbira ensobera zigobya lulimi. Bwe baleeta ekyeggulo n'ebya kayijini teyabijjukira musajja wattu n'ebya kayijini teyabijjukira. Kyokka abasibe baali baakamala okulya nga bawa bazibumbira olugezigezi nga bw'ateeka okuwoza. Kopolo kwe kuyita bazibumbira nti gwe bakuyita. Omwoyo gwamutyemuka bwe twa n'ebisulo ne bimusala okugenda okutuuka mu nju y'oweggombolola. Yasangamu abantu babiri bokka, oweggombolola ne mukama wa bazibumbira. Kopolo olwamala okuyingira bazibumbira n'akuba saluti Kopolo olwamala okuyingiza bazibumbira n'akuba saluti n'afuluma. Ekkubo lye yakwata ne bazibumbira teyalimanya okuggyako okuwulira obuwulizi enzigi nga zikaaba era mpozzi n'enswagiro. Mu kuyingira kuno ku baali mu nju tewaali yabatunuulira wabula okusirika obusirisi okumala eddakiika nga 10 nga balinga abaali tebalabye bazibumbira. Ebirowoozo bya bazibumbira byali wakati w'okutya n'essuubi. Waliwo akasiriikiriro akaatabulwatwabulwa essaawa y'oku kisenge yakontolanga bulijjo. Mu kisenge eky'ebbali akanyenyenkule kaatandika okukaaba mpozzi ke kazuukusa omwami eyali agenderera okwebaka olw'obukoowu. Omwami kwe kubuuza nti ye essaawa mmeka? Muddu mwesigwa essaawa y'oku kisenge yakoona emirundi 10. Oweggombolola kwe kujjukiriza bazibumbira n'amugamba nti naye kalenzi gwe oli kajoozi nnyo osaanira nvuba. Ate wano kwe kusiriikirira ng'eno bw'amira amalusu. Mu ddoboozi erya wansi ddala oweggombolola yategeeza bazibumbira amawulire ge baali bamuyitidde nti olw'okuba mukama wo muntu mulungi akusonyiye naye osaana weebale nti oli munnamukisa. Bazibumbira yawulira ng'aloota n'atandika okweyala wansi. Awo mukama we yagambira nti omusomesa wo ye yakusonyiyisizza kyokka ffenna tusuubira nti toddeyo kweyisa mayisa ng'ago. Awo kwe kumulagira agende akuŋŋaanye obubwe okuva mu kaduukulu. Ye bubwe ki? Bazibumbira yalinga atawulidde. Omwami kwe kuboggola nti bakugamba gwe towulira. Bazibumbira yadduka zambwa ne mu kaduukulu teyaddayo okussa ekikkowe ng'alika. Kyali kiseera kya buwanguzi. Omusajja eyagendanga emikono giri mabega okudda ng'alya butaala. Awaka yasangawo abantu bangi abaali bazze okukulisa omwami omutemu naye ekyabajja enviiri ku mitwe omusigire kwe kusooka okukulisaayo bazibumbira. Naye nno nga bazibumbira tasalikako musale. Eyasinga okumutankula ye mukyala oli era mukyala mukulu eyagamba nti maama ngoze weepimye ffe tukutya tolwa kututuusa ku ya Koloko. Koloko yali musajja amanyiddwa ku kyalo ng'omutemu era bwe yakongojjanga ku mumbejja Namaalwa n'omala omutambaala ng'ayinza okukuboggolera nti nyamuka nyinza okuleeta taabu wano. Baalugera dda nti ayeeyereza omunafu yamulwanya. Bazibumbira yagenda okuwulira ng'ajula okwabika ekituyi kye yava ayanukula omukyalo ono nti Koloko gw'ogamba alina amaanyi ge naye nze gw'ogamba obwange nzaani? Olaba sirina n'amaanyi geegaana na bigambo binninikwa ku mugongo. Awo baseka kwe kumubakira n'amugamba nti munnaffe eyo mukomera nga waliiriddeyo akazigo. Ng'oyize enjogera kaakati oyagala kutukuba? Wandirinze nno munno n'akomawo n'olyoka okalala bw'otyo. Era yali akyayongera okwogera omuntu n'akuba koodi ebweru.
Omwami ye yali akomyewo era olwayingira ati abantu ne beeyala okumukulisaayo nti kulikayo ssebo. Era mukyala mukulu kwe kweyongera okuloopa Bazibumbira nti wuuyo yabadde atusibyeko akanyaaga. Omwami kwe kubuuza nti ye aliwa? Awo kwe kumuyita n'amutegeeza nti lwakukusonyiwa nno, naye yali sikyayagala kuddamu kukulaba mu maka gange wano. Awo akasirikale kakava mawanga kwe kugamba nti awo oyo okumusonyiwa leero kuba kweyolera mpiri ku mugongo. Abaaliwo kabawa kabba kanseko ne Bazibumbira kabula kataaseke, naye omusigire kwe kukagamba nti vaawa naawe kava mawanga, kasookedde obeera kuno toyiganga Luganda. Wano ndaba abakazi okulubeesa Baganda. Wano omwami yali yeekubye dda ekisenge era olwadda yaddala bukunta bwa Bazibumbira n'abukasuka wabweru nga bwamulangiriza nti siddayo okukulaba mu luggya lwange. Oba ogenda wammwe genda, oba ogenda wa musomesawo yanaasobola entaalu. Wano Bazibumbira yategeerera ddala nti ennamusa etuuse ku nnyooge, yatandika okweza ku mmonye, naye omukazi oli baseka yamubakira mangu nti asikondoka abadde ki? Bakukubye nandiki bakubikidde? Bw'ogenda okungula abengo ndaba be bangi. Mukyala muto yali yeddirango. Nakyalo ono we yali mu maziga. Yateebereza nti ayogera amazima, naye ng'ani anaamukiririzaamu. Kyeyava adda mu kubutika amatama gokka. Musajja watu Bazibumbira ng'adda mu kukuŋŋaanya bubwe ekikopo kye ekyaggama ne kabulangiti ke. Olwo nno obudde bwali buyise nga ttumbi ddala, emizimu n'emisege we gitandikira okwekulubeesa era n'abasezi we bakyacyankiza. Bazibumbira n'afuluma ebweru okwetaba awamu n'ensolo n'ebisolo by'omu nsiko ng'ava mu bulamu bw'abantu. Yakungujja naye nga tamanyi gy'alaga. Obudde bwali bwa buweweevu ng'eriyo akawewowewo akezi nako kaali keememula bulungi, mpaza okuggyako lwe kwekwekanga mu buleerere obweruyeru ng'omukka. Ku ludda n'oludda olw'oluguudo waliyo obutooke bwa kisubi era ng'endagala zaabwo zeewuubanga buli kaseera akawewo lwe kazifuuwangako, n'ebisiikirize byazo wansi byazigobereranga. Okuggyako ekiwuugulu ekyawuuguliranga emitala, ensi yonna yali ensiriikirivu n'amayenje gaali geebaseeko. Bazibumbira yali yakatambulako wano ne wali n'awulira ettutuma nga likaaba mu ddoboozi lyali ery'ekiryazaamaanya. Nagamba likaaba ekyo nkyejjeeko, ekyo ekyamukoddomi, ekyo kyetwalagana, bwelityo bwe likaaba. Naye mpozi nalyo lyali mu nnaku, naye ate we yeeyongerako ebigere nga 3 n'alaba ekintu ekisala ekkubo mu nfaanana nga kifaanana ng'embwa, naye mu bunene nga kyenkanako embuzi zikabedwa. Bazibumbira ze yalundanga ewa Sebbirikundi. Emmeeme yatandika okutundugga n'asambyako ku bigere. Yagenda okwesanga ng'atemeredde ddala emisinde gyennyini. Obudde nga buno nga tebulema kuwa mutambuze atalina gy'agenda lujegere lwa birowoozo. Bazibumbira yagezaako okulowooza ekyokukola, okuddayo ewa kitaawe ng'atya ate nga talina walala gye bamuzaala. Kyokka Bazibumbira yali afunye omukisa ogw'enjawulo okuva mu buto bwe. Teyali musajja mugezi ayitiridde era nga n'emizannyo mu ssomero tagikola bulungi nga bamikwano gye ba pikipiki. Naye yali ayize ekintu kimu banne kye baali batamanyi, okugumira ennaku era n'okubonaabona. Yali ayize okugumira ennaku ng'atuuse mu kiseera ekizibu, ng'ayinza okukubaganya ebirowoozo mu kiseera nga kino. Bazibumbira teyali ng'abo ab'omukisa abaalowoozanga nti obulamu bw'ensi eno bugonvu nnyo ng'omufaliso, nti oba okubonaabona y'enkomerero ya byonna. N'olwekyo newankubadde teyalina nsonga emuleetera ssuubi, teyaterebuka. Bw'atyo yeeyongera okutambula ng'agenda gy'atamanyi. Ekyalo ekyo kyali gaggadde nga kikwata ebule n'ebweya, naye ng'eyo ku nsonda yaakyo yeesula omusomesa wa Bazibumbira. Oba kwali kugenderera oba nedda, Bazibumbira yagenda okwesanga ng'ali ku nnyumba ya musomesa oyo. Katonda agiyiteko kuutwe, naye
kuba amaka gano gaalimu effumbiro ly'ebbaati ekintu ekyali nantalabika gamusendasenda naye n'akeezi nako kayongera ku bulungi bw'awaka kuba nako bwe kaayakanga ne kongera obulungi bw'awaka okulabika mu langi ennungi eya ffeeza. N'effumbiro lyennyini lyatunuza kisa kuba teryali liggale. Empewo y'okumakya musajja wattu yali emutuuse ku magumba era ng'etandise n'okumumeketa ng'omulwadde w'akabootongo. Musajja wattu kyeyava akyamako awatere yeewogomeko okutuusa obudde lwe bunaayamuka. Naye oba yali alowooza nti ye yekka alina empewo, kyamubuukako bwe yasanga nga mu ffumbiro eriyo omugenyi omulala Wambwa. Abakulu baalutuusa nti mugenyi asooka yayita banne emigulumbi ne Wambwa yalaba ng'okulwanira ebitali bibye kyali kibi, kyeyava adduka buddusi newankubadde teyasiima kutabulwa okwo. Singa yalina amayembe Bazibumbira yandisigazza nkovu kubanga olutomera lwe yamutomera lwali lwandase. Bazibumbira ye kyamuzuukusisa n'ab'emagombe naye Wambwa ye yeekanyaamu nti owa nga byolera. Wambwa naye lwakutya naye baamulesa emmere gye yali yaakavumbula mu masiga gyali minwe gya lumonde era kyekyali ekyokulya ekitunulwako Bazibumbira kye yalya bukyagenda mu kifulukwa muli. Olwamala okulya ng'azizika mutwe ku ssiga eryali likyalimu akabugumu ng'atandika kuyira. So nno yali agenderedde kuwungulako buwunguzi tulo naye yagafuulira ddala mattansejjere. Akaana k'omusomesa akaali kakedde okulaba oba lumonde waako embwa tezaamulidde ke kaamuzuukusa. Kakazi kattu kata kafensisi gwe akajjirira okuvumbula lumonde ate ne kasanga omulamba. Kyekaava kawowoggana ng'eno bwe kadduka nti maama mu masiga mulimu omulamba. Kaali kagenderera kuguyita mulambo naye ebyamangu kabaka omuyita kalata. Akaana kagenda okutuuka mu mazzi g'ekisasaawo we kaasanga Pasikala mwe yali aserera olw'olusulosulo we kaalabira ekyobugazi beddu. Nnyina waako yali mu kinaabiro nga yeeyuwako otuzzi katajje nga bwe yazaalibwa. Ye kitaawe waako yajja agaludde mu kalabanda n'abuuza nti kiki abakulu kye babeeredde. Bwe baamala okukasangula amaziga n'okukagumya nti we kagudde wajja kumera wakatiko ate ne bakagugumula nti mwana gwe nawe bw'oyinze kusagambiza ne lumonde ye ng'oli katiitiizi otya n'embwa kale tukulembere otulage omulamba. Bonna ne baseka. Ate bwe baba bagenda mu ffumbiro bakoma mu mazzi ga Kisasi nga babuuza nti omulamba guliwa? Ko kyekaava kalowooza munda yaako nti mmwe muyingire ate mutyayo ki? Naye munnange ekyekango tekimanya muziro kubanga nnyinimu yali atandise okunasula obukalabanda bw'ati gye yagenda okukuba amaaso nga ku muntu kwalaba. Mu kwekanga ate n'alinnya akagere ka mukazi we konna n'akabetenta. Omukyala yalinga yalowooza nti munne amulinnye mu bugenderevu kwe kukaaba nti wuuwinyeba omusajja wattu nkuliddeko ekyoli okombetenta akagere. Kyeyava asindika eri omusajja ate omusajja wattu olwamusindika kata olusindiko kata lumusuula ate mu masiga naye musajja wattu n'akuŋŋaanya n'amaanyi g'omu buto gonna n'atagwa eno nga bwe yeerwanako. Ondiddeko ki nga nkugenderedde gwe tulaba bwe tugudde ku ntaanya. Mu kiseera kino Bazibumbira we yazuukukira era okutemya n'okuzibula nga ayagala kufunyaka kukola tondeka nnyuma. Omusomesa naye teyamuganya kwe kumuvumbagira bwevvu kyamubukako okulaba nga ye mutabani we Bazibumbira kubanga yali alowooza nti mutamiivu. Okumanya Katonda yawa abasomesa akalimi yawa Bazibumbira amagezi okugenda emmanju anaabeko mu maaso kubanga si kulwanga banne bamuyita mageregeze
Bazibumbira naye teyasibamu. Omusomesa yatandika okubuuza Bazibumbira akana n'akataano n'engeri gye yatuuseemu okwebaka mu vvunga embwa. Bazibumbira yaluva ku ntono. Olwo omukyala yali ateeseeyo ne kacaayi. Bagamba nti akuddira mu luyimba taluwoomya. Naye nange ebigambo Bazibumbira bye yabuulira omusomesa we sijja kubikuddiramu. Kyokka omusomesa yasendasenda omulenzi ono okuddayo ewa kitaawe kubanga ye ekyo yali akitidde. Omusomesa ye yamutwala n'okumutwala era olwamala okulya nga banyegera basanga omukulu kaawona waali awo agalamidde ku kikutiya. Yali yakamala okunoga emmwanyi awo mu luggya. Yabalabira eri n'ababuuza n'abaaniriza nti mulabiseeko ewammwe ennungi? Ko omusomesa nti nnungi si nnungi. Omukulu kwe kukangula ku ddoboozi nti ogubadde omulenzi yakubye banne embale. Naye omusomesa teyayagala kweraliikiriza mukulu ono, kwe kumuddamu nti Bazibumbira musajja mulungi talwana. Awo nno kwe kubalamusa nti eradde mirembe musulayo mutya ennaku zino. Kwe kwekuba ekisenge yaddira mu ndeku ya mwenge kiroodi nnyini ati. Kyokka musajja mukulu ono ebyokwediriisa yali abimanyi. N'atandika okunoonya mu bibbo ebyasulanga emitwetwe we ku mayinja nga kyayagala kwe kufunamu egiraasi kirooga mutuubo etaaliko mukonda ate ng'ejjudde amalibu. Yali eriko n'obukokkoliko ntereka yeddeyo ebintu era nga kirabika bulabisi nti mu nju mulimu emmese eyagitiginyanga buli kiseera. Omusomesa mpozi teyava asiima okunywera ku ndeku. Yatandika okumiima akabisa ati kaali tekanakatuuka nyolwo omwami nnyinimu yali azzeeyo mu kisenge nga yeekukunula ng'aliko kyanoonya. Kwe kuyima eyo ebuziizi n'alagiriza Bazibumbira nti gwe omulenzi genda mu lusuku oyite nnyoko era ne mukamawo munogereyo emisooli. Olwo nno ye omumpembe yali anoonya kisaanikira kya sitoovu atera apikira omugenyi ekikopo kya caayi. Sitoovu nno eno yali erekeddeawo okukola kasookanga omukulu amanya nti sitoovu zino zinywa nnyo amafuta naye yalwadda ki akasaanikira n'akazuula. Kwe kujja nga awambagatanye erudda ng'akutta akasaanikira eno sitoovu eyali ejjudde obutalage ng'ate etimbaganye n'ennabbubi yonna. Yatuulaawo mu ddiiro emboozi eteregwa amakerende eno nga bw'asiimuula sitoovu. Yasooka kwetondera munne nti munnange nno nonsonyiwa kubanga omubisi gwa nkenku nga bw'agamba nti nasoose nno n'okutya okugukuwa nti mmwe abasomesa temunywa mwenge temunywa seggereeti. Leero Katonda yabawonya seggereeti oyo. Yabawonya nnyo. Mbuulira eby'omulenzi nga nange bwe mpika sitoovu sooka olekese bumale ate okuleeta amafuta. Naye ekyekitalo yagenda okukwata mu ccupa nga nkalu bwe nwa. So omukyala yali yamutegeeza dda nti munnange amafuta gaggwamu. Ayongera n'agamba nti omukulu agenda okukola ki okutunulako mu sitoovu nga amafuta temuli eccupa nga nkalu. So nno omukyala yali yamujjukiza enfunda eziwera nkumu ate n'obufuta obwali busigadde mu kattadooba bwali mpawe buzira. Caayi yamufumbira ku masiga ne mukazi mukulu eyali asoggola lumonde we yaddira ng'eno yeetisse kannakabululu akaaliko ekiwago ekimu okugerekera omugenyi. Omusomesa abantu bedda tebaalimanga nnyo mu bamatooke, babanga nnyo banansuko, babanga n'obuwagu buno nga bagerekera bugerekezi mbw akatooke kaba kamulwadde oba bwe byali sijjukira. Naye abantu bagerekanga nga balya emmere y'enkalu oba byabanga byalo nga bikalukalu. Kaakali n'akano kacuuyi kiwagu kimu baali bakaleese kugerekera mugenyi. Omusomesa yayitayita mu nsonga, kawonaawona amagezi ne gamwesiba. Yabuuza nti kati olwo omulenzi mukolere ki?
mpoza akomewo agenda alime oba seekyo agenda bbe yefa abatasoma tetulya kakati ono munne ono gundi ono basibye endalu mutabani wa Mbalule kati emmwanyi tatandise okunoga simanyi wano juzi yatunda ensawo namba oyo yamala kusoma mpulira nti ennaku zino n'okwogereza ayogereza omusomesa yalaba ennamusa etuuse ku nnyonge kwe kuwoyawoya kawunawo nti mukulu abaana tetubayigiriza balyoke bagaggawale kyokka weewawo okufuna ekyokuzza eri omumwa kituufu era kintu kikulu naye kyokka waliwo ensonga endala kyetuva tutwala abaana bano mu ssomero gamba omuntu bw'aba afunye okuyigirizibwa obulungi buli kyakwatako kwakwasako engalo akikola bulungi okusinga bwe yandikikoze nga tayigirizibwanga era awo kawonawo we yabuuliza nti omuntu ng'afunye obuyigirize taddayo kusimba mmwanyi oba okukwata mu ttaka ko omusomesa naawe amagezi nti nedda omwana bw'aba afunye okuyigirizibwa okw'enjawulo era ategambanga byalima eby'enjawulo amanya enjawulo ezibeera mu ttaka era n'ebirime ebidda mu buli ttaka ate era amanya n'okukuuma ettaka ly'obulungi ate ayinza n'okwejjuukiriza ng'emmwanyi zibala ng'ez'abazungu ate n'omwana bw'ayiga okubala akuuma bulungi ensimbi akuuma bulungi ssente n'ettaka lye kale bw'oba n'omwana ng'oyo ne bw'ofa omanya nti kungulu ndeseeyo omuntu erinnya terizikirira musajja mukulu yagenda okuwulira ng'ebigambo by'omusomesa ono bimukutta omugamba kwe kuddamu nti gwe wamajjuuzi wano mutabani wa Katula teyabuuka wano mu nnyonyi n'agenda emitala w'amayanja so nno mbu naye yali mulimi era awo we yatandikira okulayira nti waakiri ndiyita obusa oba ndiri ez'amazzi nga baazibumbira asoma sabozaayo omuddu wa agunjulwe munnange mu ngeri ey'ekisomesa omusomesa yasaalirwa nnyo kubanga yali takyaddayo mu ssomero gye yali wabula yawakawonawo amagezi ag'okumutwala mu pulayiveti ekirya nnongo awo kawonawo kwe kuddamu nti wamma ddala ate ddala awo kumpi nnyo kasita asalira wano ekyambogo ate olusomoka nvuye nga toli kirya nnongo ko omusomesa nti omwana atwalibwa eyo bonna basa kimu nga nkuyege nga kawonawo bw'agamba nti wamma n'okuyigiriza pulayiveti zino ziyigiriza nnyo oluzungu gwali mulembe kiguno gwa Museveni gw'obote gavumenti yayigiriza oluzungu nnyawula yendese ewuunya kano akaana ka munnaffe nguli mulwana ngamba ono gwe baasuula eddalu ate abanguli olumbe lwatonyagako omusajja oyo naye ssebo ekiteezaala tekyala akaana mulwana musamusa amannyo n'akazigo n'entumba ebitegerero n'enseka yonna mulwana musa omusomesa yalaba omukulu azze mu by'okulokopya nga n'ebyokuteesa abivuddeko kwe kumusala ekirimi nti ye baazibumbira ayinza n'okusingawo kubanga akwata nnyo omukulu gwe kuddamu nti leka naawe akaana kali kafuuwa kituku juzi twagenda ku mwoleso naye ffenna akaana katwewuunyisa nnyo era omusomesa waabwe lugaaju ndowooza omusajja oyo asibe nnyo ettaayo omumanyi yegamba mu abasomesa mulema okumanyagana munnanga akaana ako ke yatumanga ate nga kataputa lwabwe luli olw'emitala naye okumanya nga nako kaali kakugu tekagambanga na beji pardon nedda beji pardon bakagamba omulundi gumu ne kamanya kye bakagambye bino bya beji pardon nga tebiri I beg your pardon nedda ebyo nga tekabikola beji pardon nga taliyo nga bano bembe nawulira mu lutalo buli kiseera beji pardon mu lutalo nkali akaana alata yali agenda okutuuka ku kunyumya eby'olutalo byalaba mu lutalo Naalongo n'aleeta eddigobe